Okutuuka wano we tutuuse, Mukama yakoze atya? Yatuleese. Samwiri nabbi yayogera ebigambo ebyo. Njagala kutegeeza olwaleero nti Katonda asobolera ddala okukwata omuntu n'amujja wala n'amutuusa bwe mutasobola kukkiriza. Kisoboka nnyo. Njagala olumba ekibuga wiiki ejja oba gye tuyingiddemu olwaleero ng'okkiriza nti Katonda ajja abantu ewala, naawe ewala gy'oli agenda kukuggyayo akuteeke we weegomba okubeera. Kanziremu kino kiyingire buli alumba ekibuga naye nga munda abuusabuusa obanga ebintu bisoboka, ne bw'aba mugezi nnyo ebintu bimulema. Buli muntu alina okubuusabuusa ne bw'akola n'amaanyi mangi. Ekiwangula olutalo kiri mu mwoyo gwo, tekiri ku ngulu. Ensi togiwangula lwa kirala kyonna, ensi ogiwangula lw'ekyo ekiri munda mu mutima gwo ekikkiriza nti eteekwa kuwangulwa. Kale nno oteekwa okuba olwaleero ng'omatidde, biteekwa kukola oba nga byagala oba nga tebyagala. Stop having a debate about whether things will work or not. Lekerawo okukikubaganyako ebirowoozo. Abaana bagenda kusoma batya? Simanyi, naye mmanyi bagenda kusoma. Ennyumba ngenda gizimba otya? Simanyi. Nze mmanyi kimu, ndituuka okugenda mu ggulu nga ndi mu nnyumba yange, abaana bange nga balina ekifo we bayita nti ago maka gaabwe. Engeri Katonda gy'anaakikola si mutawaana gwo. Ekikyo ky'ekyokukkiriza. Katonda ajja abantu ewala, nange ajja kunzijayo. Njogera naawe leero ng'eyo gy'oli si gye gy'okufiira. N'ebyo ebibadde mu nnyumba yammwe nga naawe si by'ogenda okuwangaaliramu. Mu ggulu eriyo Katonda awa abantu amaanyi ne bava mu bwavu bwe baakuliramu ne bagenda ku ddaala eddala. Katonda akikola. Misana akwata abantu abava mu famire ezitalina mannya n'abasimba amaaso g'ekibuga. Katonda akikola bulijjo. Obanga Katonda tasosola myoli ojja kuvaayo naawe, ekibuga kijja kuwulira ku ddoboozi lyo, naawe abantu bajja kulaba ku dduuka lyo boogere nti tukkiridde emmanga wali bagenze ku dduuka lya Isaaka. Yogera erinnya lyange, gwe tolina linnya, gamba nti tugenze ku dduuka lya Isaaka. Naawe gwa Isaaka, yogera tugende edduuka lya Isaaka. Katonda alina amaanyi temugalabanga, agenda kuddira ekibadde ng'ekirooto akuwa amaanyi agakituukiriza. Otiiki toloota ndooto ejja kutuukirira. Ogamba abantu nti ndi wano ku ofiisi nga gwoyogera nga naawe Katonda alina gy'akuggye era n'abako wakuteeka. Nziremu era ekyama kye kino, bw'aba nga Katonda ye yaleeta bali, naawe asobola okukuleeta. Kigambe basatu banyiige, Katonda bw'aba yakuleeta n'agajja kundeeta. Muleekanira ku kyawe, Katonda bw'aba yakuleeta naffe ajja tuleeta. Maama kankubuulire, kimanyiire Katonda akoledde ebyamagero, ajja kukolera n'abalala. You have no monopoly over the miracles of God. Tebakulimba nga nokulimba mbu gwe kewajja e Kampala bato bo n'obalekayo nti bo tebajje. Surprise, surprise. Lunaku lumu ogenda kuba ku Kampala Road. Kiganda kye kito kye waleka mu bbulooka e Lwengo kikuyiteko. Ate Katonda bw'ati bwe yakula, bw'atandika okukola ebyamagero abikoza ffujjo. Ky'oba olaba bw'akwata ku muntu gwe mubadde munyooma, gwe mubadde mugaya nga mubiyisaamu amaaso, amukola ebintu nga bya ffujjo just to show you nti si kwekkulira abantu, Katonda yabakulira. Namba akolekane nti Katonda yakulira abantu. Ki ekiganya okuwangula ekibuga? Olinamu endowooza ey'okubiri. Labayo, nandibadde mpitawo naye saasoma. Okay, kyakuyitawo. Tewasoma kibi nnyo naye kati tukole. Taata teyansomesa ku myaka 50, okyayombesa kitaawo atakusomesa? Ye bw'oyombesa akyaliwo? Muyombye n'abafu, abafu bakooye. Singa kale singa maama yanzaala mugundi, okimanyi nti awo omuntu atuukawo. Kale abantu bonna ku kyalo abaaliko, maama n'agenda n'omuyaaye kugamba kitaawo lwaki teyagenda wagindi. Kambabuulire mmwe, Katonda bw'atandika okukukolera yeerabira ekika mwova. Katonda bw'ateeka omukisa ku by'okola otandika okufaanana nga bo, naye nga tewazaalibwa gye baazaalibwa, tewasomera gye baasomera. Naawe enkya ng'oyingira ekibuga, Katonda agende naawe akuwa omukisa gwawadde bali. Aliwa gwenjogera naye? Katonda akuwa omukisa gwawadde baliwa? Boogera bwe bati, gwe bwe ndiba sikugulideewo teribayo akugulira. Ani ogamba nze bagenda kunguzigulira? Anti otegedde, ate bino sibizanyiramu. Nabagamba Katonda agenda kukugulira. Eriyo abantu abagaana okukuwa connection nga bakigenderedde, kubanga bakimanyi mbu bwe batali kugatta ku gundi teribayamu kugattako. Kino kitiisa abantu okusanga n'abantu be baali baziyiza okukulaba, nga naawe Katonda yasamba akaggi n'afuna ekimeeza kwakutuuza. Kati nga naawe olya bye baalyanga, nga naawe oyogera bye baayogeranga. Katonda akutwala mu lulimi lwa airport, naawe obagambe nti flight esimbula ssaawa 2 ez'ekiro. Katonda akuteeka mu lulimi lwa "I will have a burger for lunch." Owulira nga layisi, naye ffe kyetwava teri ayogera burger. Katuli bekabaale eri mu nsozi, boogera kalo. Oyogera burger ekabaale ngaoyogera ki? Noyimirira enyakambu ku lusozi wali nobaga nti ninyenda burger. Burger ninki ekyabawo? Noyenda ki? Ninyenda burger. Akalo kabuzeewo. Katonda yakwata abali bakalo n'abateeka mu kulya ne bataalyanga. Walaala, ennyumba ya Sataani ekutta omuliro. Agenda kuyamba, bijja kukola. Kkiriza omukisa gwa Katonda, bijja kukola. Kyangu nnyo okwejja mu kibuga, kubanga ogenda ne weekebera. Simanyi oba mukibabaako, naye ogenda ne weekebera nga byonna ebiyisaawo abantu tobirina. Actually, genderera ebintu abantu bye bakuvuma. Bakuvuma ebyo ebikujja mu kintu. Bwowulira omuntu kati oli mumpi nnyo, oyitiridde, ategedde nti obumpi bwe bugenda okujja mu kintu. Muntu kati obuwanvu wano okisussa, olengera n'ebyenkya, ategeeza nti obuwanvu bujja kugoba mu kibuga. Ojjukiranga nti bakimanyi nti mubasaanira gwe tolimu. Bakimanyi n'okubuuza bakubuuza erinnya lyo gwani, leeta erinnya tugende eka. Gwani baaba wasomerawo? Have you been to Namagunga? Noddamu otya? Have you been to Budo? Have you been to Mengo? Akubuuza n'asirikira n'abuuza kati ono oba yavaawa banne. You have not been to Namagunga. Batusookamu betulabiddeko, tuyigiriddeko, tuyigiddeko ebintu bingi. Ah, kyane omanyi newunyiza jjo okunkubira ku simu, uncle. Nange nabadde sigirina, naye nabadde ku TikTok nga Naye followinga. Nga yo nga ngirina. Nenjiraba neŋŋamba, kampiseemu ate nembeera ne nga nfunye ekitiibwa nti bwe nakubidde ng'ate yange ogirina." Nabadde nayo. Nenkusuubiza nti nange ngenda kutambula naawe, era ne tutambula ffenna paka leero. Uncle Mukunja, abantu abasinga bagamba nti ah, ffe tubuukira kinyumo, nti katuli ku kinyumo tuzze buzzi. Ebigambo ng'ebyo ebyogerwa gye tuli eyo, tuzze kuzje oba masanyalaze, tuzze ku masanyalaze, tukima ku masanyalaze, ebigambo ng'ebyo, uncle, obiwulira otya? Ati kakati era musumba kyakugambye, oyo agamba nti kinyumu naye alina gyakolera ekinyumu. Abali mu bbaala gye bali nabo bali mu kinyumu kyabwe, abali mu bakazi ekyo kinyumu kyabwe. Gwe ekinyumu ekikyo kya Mukama. Kakati tekirina kikikugjako. Oli bw'ayogera nti mubuukira kiriwo, muli ku kinyumu, munoonya content, naye anoonye content. Ebintu ebimu oli ne wababa nga abyogedde tobiteekangako maaso, olw'ensonga nti abantu abasinga, ng'omusumba bwakugambye, ayogera kukulemesa, kyayogera kukunafuya, kukuzza wansi, ng'alaba oyimuka n'agamba, oyo ali ku kinyumu, oyo anoonya content." Omugamba, "Kale ssebo, ndi ku kinyumu kya Mukama, naye togenda kunzisa wansi." Ne Mukama akuwa omukisa ng'omuleka. Musumba, ah, wabadde atubuulira awo, agambye nti mwenna muze olwaleero, nange nsuubira ebigambo ebingi okwogerwa nga muvudde wano. Nze mmanyi bwe ngenda okulwana nabyo eri abagenda okwogerera musumba esaawa zino, kuba bamanyi muffe nga bwe twagambye nti ekinyumu buli omu alina gyasanga ekinyumu. Musumba agambye ebigambo bigenda kwogerwa. Ebigambo eyabitya yasigala mu lubuto. Ate omuntu, omuti oguliko ebibala abantu kwe bakasuka amayinja oba enkonyogo. Kati ye omusumba Alina kigumira nti muti oguliko ebibala, era buli muntu gwe yali yagadde okukasukako ki enkonyogo alina ozigumira. Ate nze zijja kunnyumira nnyo kubanga bakasukira alina kyalinawo. Kati ye musumba Lwomushana, ebyo byonna birina okubaawo. Kati Yesu we bamukomerera ku musaalaba, yali akoze ensobi oba baali just baagala kumukkakkanya, naye yamaliriza ate akoze ki? Ayimuse buyimusi. So omusumba Lwomushana ebigambo bijja kubaawo, bajja kubimugamba, naye alina okubigumira n'okubisabira. Ako mugunjoloza, lwaki engeri y'omusumba Lwomushana ekutte nnyo abantu omubabiri mu nnaku zino ze tulimu, mu kaseera kano, naddala abavubuka omulembe guno? Omanyi, ekyayita kyekikuwa ekiriwo kati. Abasumba babadde enjiri gye babuulira tebadde ku muntu wa wansi, tebadde ku muntu wa bulijjo, wabula ng'abasinga obungi babuulira enjiri yakwekusa. Oze ne sente oba tozitadde wano zijja kugwako. Ii, gwe wazinkoledde. Oze ne sente naye oganya okuzimpa, Mukama azitaddeko ekisiraani. Ii, ate yansabidde okuzifuna, Mukama n'azimpa, ate ziriko kisiraani. So ebyo byeyaze okumenyawo. Kyova olaba nti nange omukatuliki nvudde gye nvudde nenzija ku kyaki nsobole okuwulirira ddala ebigambo byayogera, kubanga Omushana tajja kugwa nga sure okinze ng'enjogera y'ennaku zino, Sande ojja tusangawo asuubiddwa. Waawo, Uncle Mukunja, kankute olunaku olwaleero tukwate ku Sande wetuli. Wetuli nnyo, ate tusimbula ku Freedom City. Ng'ombuuza Freedom City, ndi manju kati, nzikiriza na bigere mba ntuuse. Weewaawo, tweyanza, tweyanze. Amiina. Aye, ensonga Bane.